Bobi wayini okulumba abaana b'oku street n'abatwalira ku kyokulya n'asalawo nti ayingire nabo omwaka 2024 kitegeeza ki? Ekikolwa kino yasinzidde ku ky'okugamba nti leero ka nkyalire ku ba street. So getuulize ka video kano ate tugende mu maaso. Yabadde beebuuza nti lwaki His Excellency Kyagulanyi Ssentamu bw'agenda okugaba ebintu abigabira mu kamera? Ndowooza mufunye okuddibwamu. Bangi beebuuza nti lwaki abigabira mu kamera? Okukola ekikolwa kino kye yakoze si buvunaanyizibwa bwe kubanga si yali mu gavumenti. Ekitegeeza nti ekikolwa kino akiteeka mu kamera okulaga mmwe ekikwatako. Mufeeyo okumanya nti ba street kids bano nabo bantu ate bannayuganda beetaaga okufiibwako. Kati ye wagaba ebintu nga bino n'abagabira mu kamera, abasindika message nammwe gye muli mu abakulembera eggwanga lino abakunganya emisolo okuva mu bannayuganda nti abantu bano tebalina we bali, gavumenti yeyina okubalabirira, gavumenti yeyina okubafaako. Kati ye bw'akiteeka mu kamera aba ayagala ne gavumenti yetandikira awo ye waakomye. Naye abasinga obungi basigala beebuuza kimu nti lwaki abigabira mu kamera. Nga tonneebuuza nti lwaki ye bw'agaba agabira mu kamera, sooka weebuuze wavumirira eky'okugabira mu kamera emabega wa kamera waakayamba bameka? Kubanga singa obadde olina b'oyamba emabega wa kamera wandivuddeyo n'ovumirira onakikolera mu kamera.
Akikolera mu kamera alina message gy'asindika eri abo abakwatibwako. N'olwekyo nga tunaba kwebuuza bibuuzo ebyo, weebuuze mu mutima gwo, kyakoze nsobola okukikola?